Weewaawo singa babeera bakwasizza ekibbo oba kya muzimu oba kya lubaale, ani ateekeddwa okukisabiramu singa oba toliiwo oba singa oba wooli? Ani yandibadde ateekeddwa okukwata mu kibbo ekyo? Abaffe buli omu akikwatamu, omwana we akikwatamu. Singa obeera mukyala, omwami wo akwatamu, baganda bo bakikwatamu singa oba toliiwo. Akati katusookere ku kibbo ky'omuzimu. Naye nga omukyala abuuzizza ekibuuzo kino yeddira nnyonyi nkusu, era twagala tumwanukule bwe tuti. Ekibbo ky'omuzimu singa kikwasibwa, tekizira bantu bo ab'ekika kyo, era singa obeera nga wooli ow'ekika kyo n'ajja n'akubuliramu ku bizibu bye, osobola bw'oba mukyala n'ojjayo bulungi nnyo olwesibyo olwo, n'okiggyayo n'otuula bulungi wansi n'okiteeka mu maaso go. Ow'ekika kyo n'ajja n'akwata emmwanyi oba ne ssente oba mmwanyi zokka, kyonna kye kiri, n'asaba era n'azeeteeramu, tekimuzira. Bwe kubaako endeku y'omwenge n'ateekamu ne ku mwenge. Era ekibbo ekyo omwana wo asobola bulungi okukisabiramu. Kyokka bw'oba mukyala, baawo takkirizibwa kukiggyayo, takkirizibwa kukisabiramu. Wabula baawo asobola okukisabiramu mu ngeri etya? Nti bw'oba wooli ojjayo bulungi olubugo n'olwesiba, n'ojjayo ekibbo n'okiteeka mu maaso, baawo n'afukamira mu maaso gaakyo ng'akutte amatu g'emmwanyi 2 oba nga kuliko ne ssente, n'asaba by'asabye, n'akukwasa ebintu ebyo mu ngalo ggwe omukyala, n'akukwasa ebintu ebyo mu ngalo. Ebintu ebyo n'olyoka ggwe obiteekamu, naye nga ye si yabitaddemu, olw'ensonga nti ekibbo ekyo kiba kya muzimu mukyala ogwakuleeta mu bufumbo, era ng'omuzimu ogwo gwe gwafumbirwa bbaawo. Ekibbo ekyo kiba ky'abakyala kuba kiba kya muzimu mukyala. Bbaawo asobola okwogerezeganya nagwo naye takikwatamu butereevu. Kifaanaganako bbaawo bw'anaakwata ebintu n'abitwala ku buko naye nga yamaze bikwatako. Okugeza ayinza okugenda n'agula gomesi mu dduuka, n'agula fulasika oba n'agula esseffuliya oba n'agula ebintu ebirala, ne mugenda ne mukyala ku buko, naye ng'ebintu ebyo ye yabiguze, wabula si yabiwaayo butereevu. Ono gwe yayise naye oba mukyala we yakwata ebintu ebyo n'abiwaayo, oba omuntu yenna gwe mwayise naye n'agaa kino kya nnazaala, kino kya taata, kino kya muko oba kino kya gundi. Akati kifaanaganako n'ekyekibbo nti aleeta amakula oba nga kuliko emmwanyi, ye tabiteekamu, n'abikwasa ggwe nannyini kibbo n'obiteekamu. Bw'aba n'omwenge era bw'amala ogusabirako agukukwasa n'oguteeka mu ndeku, gwe wennyini n'ogaa nti baffe atuwadde bino, oba mumulwanirire ku ekyo ky'asabye, atuwadde n'ekita ky'omwenge. Era omusajja agulira ddala bulungi nnyo omwenge n'aguwa mukyala we, naye mukyala we yatuukiriza ekyo
Singa oba toliiwo nga watambulamu ekibbo ekyo nga kyasigalawo ewaka waliwo n'endeku y'omwenge, baawo takkirizibwa kuggyayo kibbo ekyo kukikwatamu okukisabiramu wadde okukiggyamu ssente. Ekyo aba alina kukita. Wabula ate omwana wo asobola okuggyayo endeku eyo n'agiteekangamu omwenge, era n'ekibbo ekyo asobola okulongoosa we kiri, oba n'okuba nga kiguddemu ebisasiro omwana we asobola okukiggyamu ebisasiro mu ngeri y'okukirabirira. Akati ate singa oba musajja bakuwa ekibbo ky'omuzimu, omukazi takikwatamu, omukazi takisitula we kiri, omukazi takisabiramu, olw'ensonga nti ekibbo ekyo kya muzimu musajja. Muzimu omusajja guyita n'emizimu mingi, oluusi mulimu ne bakitaaba abaaseerera. Kiba kimuzirira ddala mukyala wo, kubanga ojja kusanga kituulamu ne basezaala. Era kyova olaba nti ebibbo ebyo tebiteekebwa mu kitanda munda. Ekibbo ekyo kisobola okuteekebwa emitwetwe singa ekitanda kiba kireseeyo sipeesi mu kisenge, tekiteekebwa mirannamiro. Emitwetwe kikola bulungi kubanga ekibbo ekyo kiba tekiraba bifo eno ku kitanda. Ekibbo ekyo bw'obanga emitwetwe tewaliyo sipeesi nga muli mu luumu emu, osobola okufuna ensonda n'okiteerawo kateni ne kibeeramu, okuba akagoye mu nsonda ne kagibuniza nga bw'ogenda okusabiramu kubikkula, n'ogezaako kukikweka ne kitalaba ngeri ki gye mukikunamiramu, kubanga musobola okuba mu luumu emu ate ng'omuzimu gukubanya n'oteekawo ebyagwo. Mu bufunda bwe mulimu gukkiriza, naye olina okukitaayiza, okukiteekako ka kateni ne kiba nga kyebisse obutalaba bwereere bwammwe oba engeri gye musobola okukikunamiramu wano nga mweyambula mugenda okwebaka. Ekibbo eky'omusajja omukazi tayera we kiri, kuba takkirizibwa kukikoonako wadde okusiimuula we kiri. Omusajja yajja ne yeddaabiririza we kiri. Ekibbo ekyo eky'omuzimu kikkirizibwa okuteekebwa mu kabada singa kiba kinaajyamu n'akaleku kaakyo. Akaleku tekatuula mu kibbo, katuula ku mabbali gaakyo. Ekibbo ekyo kikkirizibwa okuteekebwa emabega w'entebe so si mu ntebe munda, kubanga bw'okiteeka mu ntebe munda agituulamu abanga kyasitamyemu. Wabula emabega w'entebe kigendayo, mabega wa kabada kigendayo. Mu luumu nga musula mu luumu emu, mu nsonda kiteekebwamu naye nga kiteereddwawo ka kateni. Emitwetwe kigendawo so tekigenda mirannamiro, tekigenda mu kitanda munda, era ababiteekamu emizimu gibiddukamu ne babeera na bifaananyi. Kyokka singa bakuwa ekibbo kya lubaale, ekibbo kya lubaale tekyandibadde kirungi nga muli mu luumu emu kubeera nga kisula mu kisenge kye kimu ne bwe musula. Ekibbo kya lubaale bw'oba n'ennyumba nga ya luumuzi 3 ng'abaana balina ekisenge mwe basula, kyandibadde kirungi okukiteeka mu kisenge ky'abaana, so tekiteekebwa mu kitanda ky'abaana wadde ekitanda ky'abakulu. Ekibbo kya lubaale nga mubadde ne luumu emu kisoboka bulungi okukiteeka mu kabada. Mu kabada omwo n'endeku yaakyo n'ogiteekamu, oba singa muba ne luumu emu ng'osobola okusesetula ku ntebe ojjongerako mu maaso, eyo kigendayo, era nga buli lw'osaba okisitulayo n'ojja ewagazi mu ddiiro n'okisabiramu. Ab'ekika kyo tebazira kibbo, abaana bo tebazira kusabiramu, naye omusajja gwe wafumbirwa takikwatako nga toliiwo, era takisabiramu butereevu nga toliiwo. Ne bw'oba wooli musajjawo takikwatamu wadde okiteekamu byaleese okuggyako ng'abikukwasizza. Ekibbo kya lubaale gwe omukyala era omusajja asigala akola mu ngeri y'emu, okiggyayo n'asaba n'akukwasa byaleese n'obiteekamu. Kyokka omwami ng'olina ebintu ebyo ebibbo oba kya muzimu oba kya lubaale, omukyala tabikwatamu wadde obisabiramu kubanga biba bimuzira. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.